Abatuuze beka jansi madisi yo wachisi wala beka temba atali msasuri kumbaga Abatamiivu bakoledde munnaabwe nga muyoza yoza okufuna mubezi. Chiwanuka Robert uwe miaka atano mwesa tuya kubina makulo liva uwe miaka sato embaga eye unisiza abanji. Bano basose mu saluni omugolo omukyala gye bamukoledde ko oluvannyuma ne balinnya motoka yabaweeredde omuzi ya kisaawo okubatambuza okutuuka ku kibanda kya firimu abateekeddwa omukolo wakati mu batuuze okubakubira emizira. Wabali kiwanuka bwabuziddwa lwaki ku mbaga ye tekuli agenda kubagatta ategeezezza nga bwe batagenze kugattibwa mu bufumbo obutukuvu olw'obufunda bw'ensawo kwe kusalawo bakole omukolo kubana gwo gulaga nti ayagala nnyo mukyala we. Kaakale kitugaanye okugattibwa sente tezitumaze sente tezimala naye gye bujjira tukijja kukolebwa. Oluvannyuma omukolo gugenze mu maaso ne basala keeki ne beeriisa era ne bagabula n'abagenyi baabwe. Obwedda bino bigenda mu maaso nga Abatamiivu abatasobodde kuyingira olw'obufunda bw'ekifo banyeenya ku galiba enjole n'okwesiwa amagengere. Bano bayisizza akabbo ne basondera abagole ssente 46,000 tizibayambeko okutambuza obulamu. Kitanda gy'ensibiri abagole bagamba okwekuuma kubanga bali wamu saagala bakyawaganye saagala benga bayomba balina okwagalana kubanga kyatwalibwa. Jovan Kibirige yakusakidde gwe okulaba Bukedde TV.